tujitunulako tugenda kubanga tujitunulako ee bazira weweze Okusoka twagala okwebaza Katonda asobozesezza abazanyi baffe okusamba obulungi ate tuli bawanguza ba district nga tuzze okudefendinga district championship abavubuka babadde bategese bulungi wamu ne bakoochi bakoze omulimu mulungi nnyo twebaza Katonda era tubakakasa bana Luweero nti tugenda bakiikirira bulungi mu region ne mu Coca-Cola so nekisobozesezza okubanga tutuuka ku kino kibadde lwa kuba nti abazanyi bakoledde wamu bakoochi bakoze bulungi nnyo era tubebaza ate n'abawagizi tubebaza okubanga muwagidde ttiimu yaffe defending champion wa district still ne region gemanyi ago getusindikiriza nti buli kaseera twagala okuba namba emu nga bwe kiri mu sports kisaawa zino mu district ffe namba emu bwe twagala ne mu bitabo kibeere so gemanyi ago leero gwe mulabye ebiwedde era sijja bagamba nti nkyalowooza nnyo geemu eziwedde oba omutendera gwe tutuuseeko saawa zino ng'omutendesi ndowooza kuteekateeka basambi kwetegekera eddala eriddako lyeddala lya region kubanga okuwumula si kutuuka obuwanguzi tugenze nga ttiimu tukoledde wamu nga ttiimu then n'abatendesi baffe babadde bategeke si n'abatendesi bokka okusingira ne baza dayirekita waffe olw'omusimbi gwatuteekamu nga bulijjo amaanyi gatuteekamu mangi nnyo kyakola kyamaanyi nnyo then n'enzirayo ku batendesi baffe tekinika yona ebadde ntegeke okuva ku ssomero paka wano wetutuuse ku kisaawe ebintu by'emizannyo sakira ati nti sente ezo zituuka eno wansi mu grassroot sports oba football abaana baffe bano abayiga omupiira abanoonya talanti y'omupiira basobola okubeera nga baganyulwa mu bajiti y'eggwanga nti sente ziba waggulu ne zituuka eno wansi ne zibayamba okubeera nga basula talanta yaabwe nina okukkiriza kwonna nti palamenti yaffe ejjudde ababaka ba palamenti abawagira ebintu by'emizannyo nga tukulembera ne fufa president waffe honorable Moses Magogo